Abantu tuleme kulowooza nti tujja kufunanga ffe ate bye tutasobola kuwa. Kyoyagala bakuwe gwe osobola okiwaayo. Osobola okiwa. Ayagala kufiirye gwe Oyagala okujja okukuziikirako ye bwe yafiirwa waziika. Waziikiddeko gundi gwe agamba nti bakuziikireko. Nze oyagala nkuwerekere ku mikolo gyo egy'okwanjula oba egyaki. Naye ekibuuzo ekiriwo kale fayini nze oluusi sanjulanga naye bwe nalina omukolo gwange wajja. Abantu abamu tubeera mu bulamu bwabwe ne tuyiwawo omubiri kubanga bwe nkuba akafaananyi mmulengera. Naye ŋŋenda okumagaamaga nti mu events gye mba nazo mu nnaku ne mu ssanyu sirina we nkulaba naye gwe ate oyagala obeeko w'ondaba. Okitegeera? Nkufuna. Tosuubira kungula ky'otasize, tosuubira kuweebwa ky'otaawa, tosuubira buyambi gy'otaayamba, tosuubira kubeererwawo gy'otaabeererawo, tosuubira bujjanjabi gy'otajjanjaba. Aa, abantu batuggyeko embeera eyo. Batuggyeko olugezigezi? Si lugezigezi, nakulowooza nti bo be balina okufuna tebalina kuwa. Oyagala bakuwe? Nze lwe nali nkwetaaga tewajja, naye nze oyagala nzije lwe neetaaga. Never. W'otambeereddewo sijja kukubeererawo. We nali nkwetaaga walina ebyokukola, nange lwe neetaaga nyina ebyokukola. Lwe nali neetaaga olukumi lwo abaana baali balwadde, nange weetaaga olukumi lwange abaana babagobye. Nja kukujjukira nga naawe onzijukira. Bino reality. Nange kennyini nkeera ku makya ne nsiriikirira ne nga nti mu bizibu mwe tulabira mikwano gyaffe emituufu. Toli mu kusiga bukyayi awo? Si bukyayi, kusunsula. Ssendegeya, beera n'abantu 10 abali omutwalo gwo nga bagulidde mu lila, okusinga n'okubeera n'empeekeezi 1000 ezirya nga lw'otagwina tezijja kujja. Bo baagala lw'olina, lwe bakwetaaga, lwe baagala obeewo, gwe lw'obeetaaga tebaliiwo. Tebaagala obeerewo. Abo tetubeetaaga mu bulamu. Onkubira essimu ensaba obuyambi, diro wankubira ensaasira obulwadde, diro wankubira okumbuuzaako, diro wankubira tumaze emyaka 2, tumaze emyezi 6 tetwewuliza, onkubira ssimu ng'omwana wo bw'ali omulwadde. Nze gundi nkutegedde, nkumanyi, naye ani yagamba nti olina kunkubira ssimu za bizibu? Lwaki tombuuzaako? Lwaki tombuuza? Omanyi bye mbadde mpitamu? Abo abamanyi bye mbadde mpitamu era nga tugezezaako biyitamu ffenna, bwe banaafuna bye bayitamu nja kubeerawo. Kubanga mbadde mbiyitamu mwenna. Toyomba na bantu, gundi n'atambeererawo muleke. Kakati munnange saasobola kujja ku mukolo gwo, saasobola kujja ku kino, nali busy. It's okay, nedda. Tewali mutawaana. Naye nange tolowooza nti naabayo ewuwo. Wangi. Ah, ah. Tosobola kujja. Nange tonsuubira okujjako nga sirina byakukola, nja kunyigiriza, naye bwe naaba n'ebyokukola nange, kubanga naawe tewajja wange ng'olina ebyokukola. Wetaaga second option. Kale katulabe tuna Kyekiri kye nagambye nti okkirizanga kubeera na muntu oba kuyiwawo mubiri ku muntu atasobola kukuyirawo mubiri. Yiwawo omubiri ku muntu asobola okukuyirawo omubiri. Sisobola kukwatibwa nsonyi w'otankwatibwa nsonyi. Banandaba batya nga siziise? Gwe bakulaba batya nga toziise? Ng'ogodde mu kutiitiira. Ah, nze siri munnabyabufuzi, seegula maganzi. Banandaba batya? Tebajja kunnonda. Waliwo yafiirwa, omwami yafa bambi, naŋŋamba, "Mwami Lugonvu, nsaba ku bursary." Si wange, senior. Nagamba, "Nsaba ku bursary, kakati omwana wange bambi abadde asoma senior 2, naye noonya essomero gye mmuteeka." Nemugamba, "Tewali ssomero ligenda kuwa mwana wo bursary kubanga taata we yafudde. Ne bwe yali omulamu temwamutwalayo. Lwaki mubajjukira mufiiriddwa? Eyo gy'abadde asomera gy'oba osaba bursary, kubanga okutegeera Manyawo bali bitabo eyo. N'okuziika baaziika. Lwaki abantu batuddukira mu bizibu?" Abantu bagamba timwagala kuyamba Toli muntu. Toilet paper, toli toilet paper. Weewalenga nnyo omuntu akufuula toilet paper. Akujjukira mu kizibu. Akujjukira mu kizibu. Aa, omuntu gw'omaze emyezi 3 nga tomukubira Balowoozeeko mu kumubuuzaako, ne bw'ofuna obuzibu tomulowoozaako. Wangi ssebo. Omuntu gw'omaze emyezi 3, myezi 6 tomukubira kumulowoozaako oli otya, tomanyi byayitamu. Ne bw'ofunanga ebizibu tomulowoozangako, ajja kukuwemula. Ajja kukuliisa n'akali. Ge mazima. Tubeererawo abo abatubeereddewo, tuyamba abo abatuyambye. Oyinza okuba nga tompadde kakadde koyagala nkuwe, naye nga ku kkumi lyo wampaako esatu. Tujjukira abo abaatujjukira. Omuntu atakukwatirwa nsonyi tomukwatirwanga nsonyi. Atakwatirwa kisa tomukwatirwanga kisa. Mulabe bulabi, si nti omuyinako buzibu, naye mulaba bulabi. Abatakuziikirako tobanyiigira. Nedda, abatajja ku mikolo gye tobanyiigira, naye naawe fuukanga bize. Nga bafiiriddwa nga balina emikolo.